omukama wange mukulukungu w'ekitiibwa nzikiriza nate okubuuzaako n'okubuuzaako bansindika mu palamenti abantu b'e Ssemuto mbalamusizaako nnyo bannakapeeka kasangombe nakaseke mwebale okukola nange olunaku lwa jjo twabadde eyo mu byaffe bino ebya mobilizations tubakulisaayo nnyo ate enjozaayo za ne ttiimu na Church of Uganda okuba nti baagiwadde okubanga yegenda okutuuza enkiiko za Mothers Union ehina mirembe sebo Reverend Enswa owettimuna nkulamusizaako nnyo n'okulamusa ku director wa Ssemuto Junior omukulu Kimera sebo naawe nkulamusizaako ne bannayuganda abalala sebo kitalo nnyo mikwano gyaffe okufiirwako mukwano gwaffe tamale mirundi abadde musajja mulungi nnyo nze yali mukwano gwange olumu ne twegobako emisinde awo nga mugamba lwaki ajeregasa abasajja Kabaka nampita naye neerutamakuzi fenna tuli mu byabufuzi naye waliwo ensonga zaffe netukkaanya kwegamba mbadde mwagala nnyo ng'ayogera ebimubeera ku mutima n'atakwekakweka ng'abalabe batale okukweka okay. Njagala kusembyayo na nsaba President Museveni ekkubo lyaffe eryawo obulenzi nakaseke kapeeka tulinda kolaasi ate liri mu mbeera mbi nkoye nga nze lutamaguzi okukwata okukoleranga yunura ekkubo yunura erina okukola amakubo ago naye kakati waliwo waba ekiseera ekituuka ng'emmotoka tezikyayita n'ogula ebigoma n'okola ki so kakati embeera mbi nnyo waliwo omukulu omu abazze ewange nga tubagane genda ewasali musale eggulu kuba naye mutuuze wennakaseke se mukulu genosali musale sebo woli oba oli mu maka go mubwakabaka bwo mu lubiri lwo olweggulu kubanga mubeera mu mbiri kati mu lubiri lwo olweggulu sebo genosali musale ennakaseke wabi nnyo gyosula mu makubo emmotoka ezo ezigenda mu industrial park kyezigira sebo neyanziza nnyo mukamawe waliwo kombuuzizaamu onsanyusiza bwogambe nti olubiri lukutta omuliro yes twabagamba nti mu bwakabaka bwa sitaani ebeerayo okukaaba ebiwoobe sitaani kitegeeza awatali kukkaanya eyo naye nasanyuse nnyo mukulu jeno muwozi wansanyusiza ng'olumbye mukoddomiwo eno famire tebanyanga okulumba mukoddomiwo live n'omulumba mukoddomiwo nti oli mubbi ate ffe tubagamba ne bwe muneerumba naffe ate tubalengera ngaolingasikubagudiigudde bagundi eggwanga lyonna mulyeze ate kati mutandise okwesongamu don't think we are fools and we are happy kubanga tetulina ke tusigazza naye newakubadde nti naye wayogedde siri muwakizibwa olumu essaawa enfu oluwo weetuuka weebala ebiramu oba mukoddomiwo olina omanyi naye kyeyatwala sebo mukoddomiwo mulumba life yamuyisizaamu eggaali sifuutu soja eyakuyisizaamu sebo omuko oba olumugamba bafuutu soja ba president Kyagulanyi bayisizaamu eggaali mukoddomi oyakuyisizaamu eggaali era bwoba olina bye batwala tubeegayiridde nnyo because you've been seeing whatever you are taking from this country kuba tetuna kye tusigaza ennyanja zonna muzitutte ebyali eby'obugagga by'eggwanga eby'omutaka byammwe ezoli propaty za gavumenti zonna muzitunze mwewoze infact waliwo ne document eyaliikinze Dubai gye bayita Dubai Estates Leak eraga abantu abali muno ababye sente abaguze ebintu propaty ne propaty Dubai check yourselves you guys some of you guys in Uganda buno si bubonero bulungi sikati fete tukyafaayo kuba bakijja batufuze bubi nemujja mu nsi abantu bonna ne mubafuula bankuseere buli ke balaba bakeegwanyiza bwe balaba emwanyi nga ziriko akatale nazo zaabwe bwe balaba vanira naye owaabwe bwe balaba enkoko enzungu nazo zaabwe empuuta nazo sebo zaafuuka zaabwe sebo ffe banyinisi kati tulya bigumba simwe mubita bifire mubakwe ku bigumbagumba olyeko bwe bawulira mukene naye owaabwe epro contracts z'ebintu buli kitongole kyonna zaabwe thats why they call themselves kings naye twagamba Museveni nti mu bwakabaka bwo bw'onzimbye wano ekigenda okubonoona kigenda kuva mu lubiri lwo kubanga kati kolozimu serefu ekingi kubanga bw'otandika okulowooza nti gwofuge olete ne mutabani wo aba nuupa obakwate diathadde nalaba omuvubuka wa purezidenti Kyagulanyi amukuuma nga bamukutte tebalina nsonyi bataddeyo ebigoyegoye byabwe buno buvubuka obuto obulala bwonna babutadde mu makoba thats for the time being ebiseera bigenda kutuuka the same way gye mutuliitinga abaana ba nuupu ne mubakuba emiggo ne mubagaliyo ne mubagaana justice n'amakooti ne gasirika bwe gati agalimu ab'ekitiibwa honorable chief justice yowahona bitiibwa ki ebirabye mubawa abo abasajja bateekako wiigi mu makooti abalamuzi yolodi yolodi
Neba kuyisa wawo musajja wa preja jagula ino gamba diaayo wa mutuwali. Ndaba you are very quiet. Oringa wada afuida oruno kulaba nga bino vibera wo. Yes, because wolaba. Tuwaba gama antibana abasajja babbi. Nemuka kutuwa musajja balutaba guzibu vinyo. Tujja kubutuga. Tuwaba na abasajja babbi. Tetuna ketu sigazao. Kakati babo bata andiso kweno tinga yo auto. Oringa ono biggest thief. Biggest thief uno sebo mkodomi wa kuita biggest thief. Ote kwa kubanga che watuwala chinede. Mkodomi wa kuita. Neka kati oyo si biggest thief. Ne jeno mwazi jama yuko sato. Yari gambie. One of the biggest thief. Sikubanga. Ulidi jasebo chie mkugamba. Ntie gwanga linongawe lituuse. Bino bitula gabonero chi. Habu banero hula gantio. Waka waka wasi. Sitani kutandisa okusiikuuka. Buli olengera amayembe lubale, simanyi biteeka, bikiga bikumumbulira mu bbanga ng'omanyi oyitawo misindawo. Buli ki? Obwakabaka bwa sitaani busiikuuse. Buli olengera ki? Buli olengera lubale, biteeka, amayembe, biki ebirala ebyo ebirikundi, emizimu, emisambwa, nga biri eyo byeyo kya byonna mu bbanga ng'olaba ebikuumi bikutte mu bbanga, ekikuumi kikutte. Kano si kantu katono. Si katono. Twagala kubaga you seem to be blowing it out of proportion. Mwalimu tujoga mbu mwami Museveni afuge half simanye dikedi. Alete ne omutabani, mutabani atambula akumba kati gwe mutuma. Ne bana abalala sako ze mukoze nti eggwanga lifuuse bwa kabaka bwa mufe tubiraba. Because some of you think into olw'okuba nti bannaffe abali very prominent bafu omukuomu mpola mpola. Omukuomu mpola mpola. There are so many prominent people who are dying secretly and scientifically. Nukere nchata amare mirundi ya fude. Nenga abadda kuwa omulanga. Nukere nchata bishopu gundi ya fude. Gundi ya fude. Kakati chenjagala okugamba. It is not good for us to celebrate inga tanso kuli rezo. Embo zezo. Zezo hapo. I thought vye mwagala mwe. Baruta maguzi. Tutunulide. Because mwagamba nti wachoge nti sawa yona. Singa. Nekitandika okubaawo wandi badde musajja kumwe. Singa babadde ba discussing. Jeno Muhoozi nga discussing. Kumbira ya abasirikale kubanga ye leader waba security agencies. Nali agadde okulaba nga leader wa security agencies Jeno Muhoozi a discussing ku salary enhancement ya police 25% yalibwa nga discussing kumbira embi abasirikale je basulamu nga discussing ku welfare ya abasirikale nga discussing kubanze ndi opposition mu parliament naye mbadde mpagira nye kitongole kyegwanga kya National Enterprise Corporation ekya NEC. Kibadde kigezaako bino ebitongole by'amagye okukola emirimu egiri very credible. Nali badde mbi wakanye ne tugamba nti no should empower our soldiers. Mufu ky'okuleeta ng'aba China ne buba wa sente. Ne bw'owaaba abasirikale baffe bano ab'ebitongole bya NEC ne bakola emirimu olaba omulimu oguli very impressive ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. We don't know at what cost but at least those are Ugandans. Ebyo bwe badde discussing ako niyo okuleeta emboozi z'abakoddomi. Musobola kuba mwenna muli bavubuka si muli bakadde. Musobola okwesanga ne mwewujja. Ebali mu lubiri lwamwe eyo gye mutukaabiza obuyiri gombe ne mugambo oyo ba mutwale oyo ba mutwale oyo ba mutwale ne mwesanga. Kakati ezo the discussion ezaali baddewo nga tuwulira nti mu discussing ku welfare, mu discussing ku security y'eggwanga, mu discussing okulaba eggwanga we litambulamu si kuleetebwa. Naffe tumanyi nti muli babbi. We know it kubanga all tubabuuza mwazijjawa. Can you explain obugagga bwe mulina gye mwabujja? Echo tolina kukingamba tenzo ntwala mukoti nze nayogedde mukodomi yayogedde nawo well, ngo mukodomi tonna mugamba nti twala mukoti tudde wali wali wano sebo koti enkuru kayabanise nnyo akati koti era nze muli balimba nze neewunyanyo mu abaselebrating labe muli balimba abawedde emirimu mwagamba waliwo ba commissioner babba. Gwe wajja wano ku TV wo today. Aba muri babbi, lwaki mwabba? Koti yagambi munune kuvu. Kubanga koti service award. Bajifuna mu butuufu ng'amateeka bwe gogera. Era mwe nga parliament mwe mwayisa budget eno nga ne service award mweri. Kakati netu waliwo mu executive president najisaako mukono ng'amateeka bwe galagira. Lwaki mbadde muli mbensi? Kakati fete echavude wa cheunyisiza mkoti. Bubanga weunyize koti okusala kwayo teko kubako nechichamu kumutu. Check yourself. Bubanga weunyize koti biyasaze gori kechichamu kumutu. No. No, you yourself. Sigamba gwe. Nekwe ngamba gomutu alie yeye unye koti chiyasaze. Gwe teko kubako nechichamu. Koti yabanise. Bubanga under President Museveni's rule. Yes.
oba rulership wa Museveni is a ruler. Institution is on Nazi Temu de Zona. He has killed all institutions. So what was institution in Chatambula? Bulichimu ya chiteka mu state house ya centralizing obuyinza ya abulina nobo kugaba kati ettaka mu Uganda ya abulina ya atema atema obo kugaba nyanja zine market zino market ya zigabu kakati nkwewunya nyo kuja konge ngalabi yote kola okwewunye koti byasaze kisoka obadde omanyi yatwala yo musango gwo mu koti. Yes, ani Bwete Daniel ani ya mutwala ya mugira bano obusejja bebe wabira kati we Museveni wabalaba nga akuba koko kagala bike nga tamaleke abadde nga kwanaga Uganda etandise okumpomera. No, Bwete Daniel. Bano bebe wabira bebe twala yo. No, yatwala omusango. Ndidi janje nkubulira. Bwete. Ndi mubaka pala. Who's Bwete? Who's Bwete if I can ask you? Come again? Who's Bwete you are talking about we yatwala ba commissioner mukoti? A Ugandan. A Ugandan from where? Eh? Era ani yagumutuma? Kakati mugeze koko ze challenge. Ani yagumutuma? Mukoze kolenzi bano DGCM people be banyini gundi yabwe yo eranze na sekanganga pri amuga. Mbwali wo musango guli mukoti. At one time they knew nti koti egenda kugira goloza lwaki bapa pirizo kusala omusango ogonga nga gundi ejja ku mu parliament. Sasha motion. Sasha motion ejja. Ne bakusala misinde nnyo nenge misango jili yo jili piled. Where are the interests of the court in that case? Please, imugezeko kulengere wala mwimulese na abasajja bano tani kotufula abatategera fena mu Uganda. Ninga abamu kufenze saso mamateka na yenze wali obye ntunulamu nengama ntinange guno nsobolo kukutunga. Kakati no, fetuari kwalengera. Kadono nyo, tutunule munsala ya koti. Ebyo kusala. Isn't it true? Nga koti kwa yaga miti. Chino. Under the standards of Ugandan courts, those are the outcomes. The outcomes were wakoti, inevitable. Yes, wakoti wa yali imbi. Koti ya kugambi. Process ya gobeled wa yeyo. Echisoka. Commission. Mumateka yekola kubusimo ne misala ja ja babaka. Kicho kyakolebwa. Kati uliriza chenkugambi. Ne kiretebwa mu parliament emitendera jona ne jigobererwa budget committee legal committee mu house wane yawamu era ne mukitwale wa president na asaininga. Okay? The same process egobererwa bulijjo. There was nothing illegal okusinza ku court mu process eno. Twali badete to discussing ane kwabo. No, the court. Mu Uganda uliriza. Mu Uganda court made a ruling. Fwano mu Uganda tuline court bili. Mu court zineza bano ba judicas polekia simanyi bani abo bano ba commissioner mbo batute etekeri yabwe. Ne mu court yafa abantu baluta maguzi. Aka kabondo ne bwe katwale emyaka 10 ga case explaining ga gundi justification eyokwegabira ezo sente gwe kankubuze kubaka gwenze nze sasoma mateka naye nga tegera akasimo bakewadi bakusimo mazokola mirimu babadde oye bali bamaze kola mirimu ki for example honorable Mpuga then yali akamala kuba commissioner mwaka gumu Kadi akasibo mulamuzi tunulira wanga fetu choma kati ya mateka. Mwemu haka muwaone. Ati udiza. Ngo omu abaku sima. Ngo you are going out of service. True. But mwemu haka muwa. Nga tu haka muwera wa. Tomalako uzu. Tu haka muwera wa. Bano chebakola kankubireko chebakola. Nga katiola ba chebakola mubudget. Tewali. I've never seen any government that passes a budget without first of all scrutinizing it on in plenary. Wayo jirabieko, no kati kubanga mweba baka kumirizi baba wakuri. Hapa sija batu wale chintu chawe, mdaba mkubai dirayimize, Tewali mu parlamenti. Nize narione tetuba wanga ko, kati obanze mkugame nzo mbaka pami tetuba wanga ko. Wero chia nanka nyo, kankwe chokula vila ko. Budget nkwa chakwa, example ya budget eno jetwaisa. Budget eno ya soka neba ya 52 trillions. Yes. Nebaji komeo nefuka ya 56 trillions. Nebaji komeo nefuka ya 64 trillions. Echiro kusawa mukaga nefuka ya 72 trillions. Mgambo mukago wechiro. Neiziwa without even scrutinizing it or discussing it. Have you ever seen any country in whichever parliament, even the lowest ranked parliament like of Burundi, ngaba passing a budget inga temujisomye walieri. You itemize. Naye wano kusawa mukago gwekiro budget leba kugamba eyise ya 72 trillions. Endulu nevuka kati letubalekane bagende kololo.
Mwami Museveni navayo chief of commander and chief chairman of NRM sabalwanyi conquer of the conquered naveri na ataniko kubenga eno budget sigirabanga. I want to thank a minister of finance. I want to thank a parliament. Nitubaga nti ono msajja bambi bamutomeza bugendo kere nchanga baga parliament yatutwaje neisa chi budget ye chifu. For the first time in the history of Uganda tugenda okulaba budget bajikolinze the same people the same ngalabi nga bajikolinze ngwate no budget tetugira banga keri mwe bichamu nituvuja anti budget jemuisa ku matumbi budde feba byo natu batumanyi bujimixi butrixi omukuru bwakozesa mbubogendo ojirivising abajja kwebaka ati tobakiriza kutesa kati the same way twabagamba basajja mwe. It is ale muzee yo sente ze gwanga mugwanika. Twababulira ko the other time mwali mublaminga president Kyagulanyi mwa somwe banamawulire. Kye musajja Kyagulanyi wa mutima mubi. Ora balwana sibaji muganda munne amujeke eri akafo amujja ko no muliogwe tubagamba this issue is not about Kyagulanyi as an individual. It's not about national unity platform. This is taxpayers money. Any taxpayers money is supposed to be explained. Sarare wate wali mu parliament. Akasimo bakafuna yes, di yes, namba yes. Mwe bakwano bakwabantu mateka. Obate wali mu parliament kuolo. Kubanga katono nyo we nawo kiriza ti mwinga parliament mwe mwaisa sente zino. Parliament. Yes. Nanti ulidi. Okujongo chiwakanya ti simu mwachi sente zali mu. Yes. Okujongo kati simu mwazi isa. Budget kakati ekintu kyabo. Yes. Ngate zaali mu because your court yachizudde nti gweruta baguzi ne baba kabanno mwaisa sente zino muze court yetula mu bani balamuze abalamuzi ba malaika mune mulamuzi ne mutunga gwe gwe toloza ndolo kuwo musanga atadde ko chiwiji kirie jeru na atula one mutani ko kumka yo wa hona simanyi yo wa ani ebirala be mumba wa be onjo rumu sibima ngamba bugamba we chitibwa. You disagree with this ruling? Gati nkugamba nti omulamuzi naye asale ebiye so tokiriziganya na nsala eno akakati omulamuzi ebebe wachaje fe sibye tutumulira fe tugamba bano begabire toke itoke liye guanga balizye pewe wachaze tetukuwe chiti wabuli so, wa mtu wa dembe under the doctrine of separation of powers ila general bene speaker koti nga nti koti webe sazewe chitu tulinojiwa tuja kucha speaker so therefore wachito gamba mulamu zono honorable nti be watu gamba nti fetu wa isa service award yeno bichamu because yo mulamuzi ya chibata deko mulamuzi ndaba kusanyuka TV ensala weyo musango tejjawo musango ensala weyo mtulidisha byange tetuba sibateeka mwenanka naye abakulu bano bayise ekintu kyawe mu omnibus omnibus ojimanyi so chaita nti chamu mukene wafe mu mputa so, mukene wafe muteke mu rubuto lwe mputa oyisewo the eyes have it ogendo grango lyaje yo mukene we mu mputa so kyesabo kulira okuva jolono so okakasa nti kino chaita mo parliament munkole ya omnibus bawangako kubanga ekisoka twababuza mukoze eki ekibaweza era ne tubabuza service award bajigabadi zake yafuna service award yaliko commissioner yafuna service award no mbuza gwe kubanga nawo line ngalabiye muna ya rutamaguzi zake yali commissioner mwamu wa service award ndaliko kuchuka ngambe tibenyogera byakiralu. So mwa isa no, I'm just asking. So mwa isa chinga parliament. What special? Ebyo mwe mwali te bali bakoze atecho twagala kuchibagamba. Bano a parliament of 56 members of parliament musobola okufuna mubuka kuno people who support you. Na yense bagamba muzee yo sente as you still have time. Byebyo Kyagulanyi be yabagamba nti kino tukya kihandling a secretary tutwagadde kubaswaza. Laba kasajja bwe kava je kava nenkalengere eri sijja kogera ko nekagamba ebigambo bimwawulira kufulo nekatandika okubayisa mu eggaali nga Kyagulanyi abawoninga nonekana kasajja tekana bakujja kana okay. Apparently as we speak honorable ebigambo bya mwami Kyagulanyi byoli mukuwana wona nze si wana kiseri ya ekibiina cha NUP mwayogera ku mpuga okusinzira ku court mwali mulimba mwali muwayiriza. Yes, because mwagamba kati gwe wekoti wagambye mutumenya obante nzire yoko nange nsome ku mateeka agange kubanda ba I can be a judge mwagamba mwe benyini abalamuzi
nti kiraka wa parliament ba mupanishing siwe chiri yes malamzu ya gambi ba mupanishing ila chinga sente ba no ya gambi bwati nti service award eri lawful eri legal Ligate, but yeah. improper using, because using what precedent kubanga gundi enkade president enkade sets a new president using what precedent gwaloza bebali basoso kubaba commissioner ba parliament oba ompuga yali asoso kubala opu mpayo you use the precedent that kinjagaluga irwa nyisidayo nesoma kumateka kubanda bakati tumenyeka Mm-hmm. Using what precedent ntukubanga mpuga and group say yali asoso kuba rope mpuga and group say bali basoso kuba commissioner use a precedent ngatona bakusetinga so lwachi temuvuna na commission what special gwe nagawo che bateka we charles okay. fete tupigenda mwe lwachi temuvuna na either commission lwachi temuvuna na either commissioner ya isa service award yeno which commission anti irabe bo no but can a commissioner award itself No, I'm asking you, can a commission award itself Mpuga an award? Si atuza commission neno. Atuza commission ye mukama au mparlament. Honorable Anita Mong. Uridi jachengu gamba. Abo ba commission, Lua... batu ulaku commissioni. True. Bebatu ulako amongo ya imirida walieri mugundie na gamba. Ba commission namba wade. Buri wola banga wadwo conflict of interest. You resign, mkugambe zake bajimua. Zake was a commissioner, just imbuja gwaline ingara binge ya lutamaguzi. Zake ba mwa awadiye. Well, conflict of interest, koti ya chogedeko wei. Ensonga ya conflict of interest, koti ya chogedeko, nga egamba nti commission ye ya isa chino. Commission. Commission ye ya tula kubani. No, atebo genda mku ani parking gawani ya watula commission. Obo buze nsala ya kwa. Sibuza. Ye kugamba nti. Sibuza. Na kugambi omula muzine ya ringa kwe nange. Era na yake era kumachana agamba bampe kachayi nyweko nagenda na asala byabuli dent ye byasaze okusala woko tekutegeza anti dent okay chichamu che kiri munsala iyo mulamuzone twagambye omulamuzi singiza twagambye omulamuzi nti omusajja go bayita pirato nze musajja mukatuliki ngende ero mangende isiraeli eyo na nensoma ku byafayo omusajja go bayitanga yezu yakimanya mutima gwe deep in his heart that Jesus Christ was totally innocent Aba yuda yanga bamulesa amukomerere. Na yoro okwagala okusanyu sensi. Na kirija anti Yesu bamukoleki bamukomerere. You maybe oyinza okuba akobo wayagadde okusanyusa because fetu ba respecting na mwe mugamba babaka parliament under the doctrine of separation of powers do your work independently na fetu abakiriza. Nti omulamuzi yasaze omusango ne yete kitugana kuwa opinion. Newezi ita miaka chikumi bagenda kubuza ni ya sali wa musango ogo. But don't you think tumuine chizibu ngabu kwa parliament? Tewali chizibu. Mwe mwai sabi, no? Tetubi isa anga, babi isa mwomu ni basi. Hmm? Babi isa mwomu ni basi. Okay, but again, why didn't you challenge that? Ngamu. Anti kakati gwe mkugambie, nti nafe bintu weba ise. So, ba ise bintu bie mutatege de? Si mutatege ira. Atesi ingatu badete tutege ira. Gwe wachi goro oza wabadewa akasamba tuko. Nga motion ya kufuro. Gwogambia nti these people are innocent. Leave them to go on the floor parliament to explain ingeba kurage. Na yo gamba, ndi musajja na yete bankebera. Bakuga, no, you are not a man, you are a woman. Let us check you are tengo wekweka kweka. Because for us, these days, we never saja wechangaba kazi and they are men. Tukugambia, gwogambia, nti tuwa kuwakasimo. Kakome uwa no wenyini kufuro wogambo baka kuwera. Tukugambe nti tulage ku debate yeyo. Na yate we mwekweka, we muyise bigambo gambo, we muyita abamawulire, we mwogera simanyi bino byempulira ebyolulatini. Ebyekigenda kututusa we tuli. Sekikubo yamatiza ati ababaka abasoba mu kikubo kinana. Ye yakoze omulimu gwe. Uli. Sekikubo. Ye yakoze omulimu gwe. Yamatiza ati ababaka abasoba mu kinana. Okuso mukono kuchintu ekikyamu abasuka mu kikumi mwe kinana kakati abamu ababaka lumu bali tebagenda kuteeka ko mikono nga be expecting okuweebwayo obifo bwa chairpersons bwa committee abalala ne baba tisha musima ibo teeka ko wrong is wrong regardless of who does it kakati sekikubo fe ya Twitter ndoza wanja za nako ne kugamba I don't trust sekikubo as an individual but I trust
programu jaliko eyokulaba anti tulwanyisa obukenuzi ensala ya koti niwonokera kumacha no explaining ngakaba kwano yobwe batwala sente mu butufu na batwala sente ne bagulu obuvubuka ku social media bubalwani lyo bulabwa globe bugundi sibabu tabutya WhatsApp group buteka kenanka na bano babane sima online papers tulwanirire. You are wasting your time. Okay. Return the taxpayers' money. Mugambe fabakatu chitelo kugamba. Which you granted him. Fabakatu chitelo kugamba. Agrupa. Bogamba agrupa. You are not a fool. And era faja takutunuri ya nakugamba. This one is a fool to say agrupa. Ogamba otia? Ogamba fengaba katuli chena chetuba sababo. Aguchi? Wachi tubagaye bakomeo kufuro moso nyeje. Tuwari tuba subida baje kufuro bagambe. Agrupa. Oyo komisona ature. Nemunaje, agrupa. Katichisigarileri fe parametru gaenti yesi. Aba kiristu bafabe kerezi ya bazene bagamba agrupa. Neye tugamba tutia. Tugambeti, we are human beings. Just as like people outside there, everyone is looking for money. Well, but never was it coming that way. Ngatibata ni se nebi obiachia ye. Musima ibundi defendinga. Ovuka vukamu dogwenda baba wa sente. Musima ibuwa defending ku social media. Sima ibuwa ku WhatsApp group. You are wasting your time. Ensala wo ya koti ya vani semwe baluta maguzi. Kakati fetelina di atuani kide. Telina di atuani kide. Nemula muzi nange nkubuza nange ndi wano wendi ku koti yange. Ababe nkoko ndaba mubatu aleruzia ne magamba ne wali beiro. Na aba chine nda bange misango. Jire yo jitu dene. Ne kuno guwane unjisize misinde. Chene unjisizo kubanga gundi ya feja kufuro. Mubiro. Atene tulabe misinde. Ngabagu saze chire misinde. Kakati tusobolo kuba. You may think. Ntifenga paramenti musobolo kutune monizing. Anti ababaka ba paramenti ba isa sente. Nenze nkugambie. Even the speaker alinobu sobozi. Obugamba were court ye chaze vye court viwe dene katutunulira vya house since we are operating under the doctrine of separation of powers. Vye court ya visaze vya vya wede under the doctrine of separation of powers in Africa tukole chafe nga parliament tutuluanyisa nguzi, tuluanyisa buliake, tuluanyisa bukenuzi, tuluanyisa bukumpanya. In fact, wono bukumpanya. Kankuwe echo kulabirako. Gwochimanyi ngojeko service award ya bakuba babadeba lina sente zebegerekera. Tuwa maulira. Zewe wanga. Ofu salari. Gwengozi mani. Jetutla approvinga. Kati oli yaku gambe. Nti commission ye salira wu parliament. Ani alonda commissioner? Commission? No, I'm asking you. Who, for example, Honorable Mpuga. Ani alonda commissioner ye. Chibi ina chechamulu ndecha NUP. Honorable Mpuga. For example, agende. Ante commission ya parliament. Gweva kweyo. Eyo bajita gundi appointment. Ni ngambo kwa approvinga. What do you mean? Who approves the appointments? It is paramount. Era bwe tukerenja ne tugamba badengo labe nakuzino president Kyagulanyi ya gamba nti gundi tukujeyo mwami Mpuuga tulese onalebani zake. Paramount ne ekola ki? Ne simbe kuli. Ababaka bena alemu ne bagamba nedda. Ababaka bena alemu ne bagamba. Nasigalayo. Eti asigalayo. Nitumga no. If you know you were appointed to be a commissioner by National Inter Platform. Good. Orina kulinda signal jeziva. Banu batu wolo kukumira wawo because tuwe unyanyo na babaka benare muje muja interest mu babaka bo opposition. Mpuga ye jere de. Aha, kakati ye jere de. Neba commissioner wali yaba sa. Sebo we jere de mayotu labe. Womu la muzi. Nemu koti eno. Koti jengkula kakoji laba. Koti ene yaba cha jabambali omukono kwe sati o esati omukono gumu. Koti ye yabo gero lwimi oluliroka abato gera lulatini. Still, you tori na ocho chocha jigamba. Well, from the beginning, Honorable Mpuuga yali agamba nti, it seems no zafunibwa mateka. Tetufayo. Mu mateka. Tetufayo. Mwe baluta maguzinga mu party kako ne banne. Nti mwabba. Koti. Yakiriziganyiza ne Honorable Mpuuga. Wazifuna mateka. Kino mchawu kanye cha Mpuuga. Now you're changing the language. Ulidize cha Mpuuga. But the corruption. Cha Mpuuga kukumpanya. Ne timu yaba nawe. Differentiate between kumpanya na okuba. Atenga chaita mu parliament. Anti nkugambe nze. Era na executive ne approving. Oyogera na kansara. Bakugambe chaita mu kerezia. Faza bavuddeyo nti tubulire gundi. Ani bwana mukuru kye yakikuyisizawo. Ngotandika nti tukikomyewo wano kufuro. Ngozanyazanya game zizino zenda bamuzanya. Tukugambe chikomewo kufuro mwekerezia yafe.
tukubuje nti yesu wagambe uyafuru zitile tusoma biwandiko kubanga mugena ne mogere ne nzungu abantu baloza nti mutegeranyo English is just a language. Nye wafe tunayo musajja tatukanga ko musomero ne yali abera na bazungu tamanyira nimize. So you can talk your English and convince your people in English wrong is wrong. Okay, tugenda mukumula but ngabo tugenda kumula. Hey. I know you as a very honest man. Don't say a second. Wait a minute. Kumanyingo musajja omulungi. Could you please wait? Sir, just give me a minute. Kumanyingo musajja wa mazima ali honest. I am not too honest. Wali wano? Yes. No yogerera honorable mpuga de ba commissioner mafukule. Kakati koti yasazeo. Njagalo otule mu kamera eno. Wetonde honorable Mathias Mpuga. Olwo kumwogira ku ebijweteke. Ne ba commissioner bali abasatu. Ndi sente zino bazifuna mbucha. Mpula mweno kamera tuumule. Kakati munetegereze. Basajja mwe bakazi mwe, this is the Republic of Uganda. Today musobola okubayo ne ababa waniridde. The mission is on. Oba watwala sente z'eggwanika ly'eggwanga mu bukyamu zizeyo. Nsiza ku koti. Sikugambye za koti. Temutwalanga kusenteza koti. Nsala kunjagala usinzire ya koti. No, muvubuka wamwe gwe mwasiponsalinga agenda abawabire. Sa? Aba bavubuka aba abatwekayo musango nakubuze babali gwe nkugamba gwe va mutulo nawe Museveni mwe bayogera kwa babe yogera ku njagalo sinze ku nsalawo ya court we tondere honorable Mpuga sobola kubetondera bebali no kwetondera parliament. One day you apologize to Ugandans. One day this is Museveni's government. One day maybe it may be too late. You apologize to Ugandans. One day musobola kwefula ba Mr. Superstar, simai Mr. Magneti, Mr. Chebobienda ba, ne mufuwe tenyengereza mbu you think talking too much English means a lot of sense. One day, omusajja atayogera na luzungu, muri musanga. Kati okale oba mwe mubakubira zedira nizikubana mwendaba muri ne group zabwe. Katumulemu, katano. Mugende mubagambe. Nti yes, bana abasajja bakola obukyamu baluta maguzi bwanga represent so many there. Mukirete ku floor ya parliament tukiteeseeko twawula omulenzi n'omusajja twawula tuumulamu katono bwe tukomawo mbuuza. Kyekiddako speaker kino yakirinnye mwegere. Tekisoboka. Katujje tutandikira eyo nga bw'olaba awo. Yali saabawolereza wa government Professor Kiddu Makubuya afudde. Ebisingawo ojja kubifuna mu mawulire gaffe ag'enjawulo ku NBS TV live at 1, live at 4, amasengejje ne live at 9 ku NBS TV. What we can confirm for now nti former Attorney General Professor Kiddu Makubuya has passed away. Nti yaliko saabawolereza wa gavumenti Professor Kiddu Makubuya afudde. Details mu mawulire gaffe ku NBS ag'enjawulo. Kitalo nnyo kya munna Bulemeezi, I think. Kitalo nnyo Kiddu Makubuya. Kiddu Makubuya mukwano gwaffe bambi. Era namulabako emabega kaawo ng'azze ku paalamenti n'annoonya ne tunyumyamu. But very sorry. Today wali. So, kyekiddako now. Kooti tugirabye ebyayo. Speaker again. Kooti bw'esalawo siina kye nzizaako. Should we therefore send bye mbadde mugoba byakomyawo. Byafudde. Kati ekyo kyaneewunyisizza nnyo nga bwe nalaba Honorable Mpuga nga bagenda okutassa ejjirinya ng'ajjidde mu byambalo by'abalooya. Najja nga ne tubuuza ono bulijjo kanso ng'ajjidde mu byambalo bya looya mu kutassa ejjirinya. It surprised me. Naye era ne kino twagala kukibagamba. Ugandans are not fools. They may keep quiet. Everyone can play some games, but a certain time T, you will answer. I am telling you. At a certain time T, you will answer. Ebisere bisinga fe mujja ne mutu bukira bukira, ne mutu walampanga tubagambye, but we tell you the truth. Olwalero regime esobola okuba exonerating because some of you have some relationships with the regime. But at a certain time, T,
you will answer. Mwacha ineo mkisomula. Hawa mkisa fe, regardless of whatever I said, zena kugambe koti esokebwa ako koti yabandu. Koti yabandu we kugamba, it is wrong. Egwanga litambulia koti zabandu, oba koti za mateka. Kugambe koti za mateka we ziri, na ye zona kati ebifayo tani sobira bebi yabu kwa nuja febaland friends. Na kugamba mbu simanyi kiraka ba mugire. Ato ugambe chitufu ate kirako wagire otia ba mpanishinge. Why? Kubanga wrong is wrong. So we are not going to be permanent members of parliament. Mujja kufuluma wabweru babalinde. Bakulinde mutandiko okwegiragira. Uli twababuliranga konga mutandiko tuleta ko sibayinzono wakitibwa wakira uli tubujono wakitibwa ki. Sibayinga mugamba simayi mukijanya abagane twe yi. Neka kati eyasaze binono. You will see. Si Yesu kulumu. No, tewali agenda kwa piringa. Ya tuteyo musango wabwe obaddo kimanyi but you can't prove that batting kugambe gwe mvuka gwe vayo gambe tolina woita bana abakutumo twala yo musango gwa bano bakalculating ahead of time ndi waliwe chijja tukole chi tutekeo chambulera egendo tonyoba oba muzire oba chinga fetuli muli eri munda these people calculate ahead of time muchitegera nadala mwa bakabongo terezo ababongota kwanga fe sirabanga yo mulamuzi ne batwala utabaguzi batwala omusango mu koti ne watabeerawo na processes nti omusango gwatandise bagulira bawozako we bagutwala yo twasemba kulira lwe bagutsaze babuka mu abatoma amateeka mulirije bino wamanga kubanga abasinge naku zino muli banji ba mateeka omuvubuko ono wabanonga atuteyo musango gwe tetwawulira nti oba musango gutandise oba guli mu process babuzija kino babuzija kino twawulidde mukugusala mutwawulira mugutwalayo ne tulira ne mukugusala kwanze nali nagamba abantu baffe nti mwategeddeko ndamu celebrating a prematurely ne mwategedde kani yawabi era bikibi yatadde mukuwaba kakati the world the space is very open fe twagamba speaker despite court's decision wawo kusalo musango nti yasaze court is an independent institution and parliament is an independent institution oli lasebo bwebanga court is an independent decision be yasaze byayo kakati byaffe bya parliament we are separate under the doctrine of separation of powers byaffe bya in house nafe mutuweko ku space tulabe kwanga sometimes abalala muba wa space nange usanga kuguni kufuronja galangambe ntineza kaka simo ke bakamuwe tabita wadi ya zake nange ngamba weli zake zitabita wadi nange nyimiride wonga council lutamaguzi nsaba asavisa wadi ya zake kwa naba densu bila nti mu judgment yo mulamuzi njo jakuteekawo nti it is legal however kubanga zake jukira yawabo omusango ne aguwangula era omulamuzi nali badde ngamba nti using Zakes precedent he should also be paid agently ne yetsebo wakarabyem ate ekisinga okunsa nsoba bantu mwe mukinga okubate mukyalina nansonyi anyway abamu temukyalina nansonyi omusajja ono omukomishona yagamba is yet to receive the money Mkusoka. Mkusoka. Na gamba is yet to receive the money. Sebo netegeleza kubayi msele misinga mamuga na nemugamba. Nemwe kweke ribu sima yi. Abo batu wala na sima yi bichi bichi. Nemugiru wabu fuku kabu wa mwebwe musasura waluani reke ntaru. You said you are yet to receive the money. But this time they are saying you received the money. Who's fooling you? Well, Daniel Lukabwe. No mbuza. Serinya. Akugambye. I strongly encourage Honorable Lutamaguzi to organize instructions to his lawyers begate kubwete for an appeal if they feel dissatisfied with the court ruling. Bavemu yokutyobola abalamuzi n'ensala zaabwe. Bamuyita Daniel Serinya Lukabwe. A court is supposed to be an independent institution. Yeah, but court yange bya parliament. Ono mlamsi asemba. Kugamba byange bya parliament impayo president court bya liesa zene mugate tudidai kubyo bya. Rachete mujulira. If you disagree. Bya zake bwe yasala omwagamba mutya. Ngamba ku. No I'm saying bya zake bwe yasala omwagamba mutya. So rachete wagala kujulira. No, why to taking a cha zakaze president nti court yagambye. Kati gye nkugamba. We are not permanent members of parliament. Namu abalala mbalaba. Time is coming.
Mwasobwe mula ba Uganda nefana ne judo mulirongo tambula na kadomula ka petroli. Olino kuba extremely very very careful. Tuli ku rutindo. Bino musobola okubira baba mu mukumi bwana mundu simanyono gundi bamuyitani gundi bamuyitani kati ne Museveni atambula amaga amaga ekyo waliyo kitegeteko kinebwa abayita anti uli wali wana kugambye nti ono wali wana genti he who relays an allegation must undoubtedly prove can honorable Tamagus prove sufficiently with adequate evidence that Bwete the aina akakwate ku kuyatwala mu koti kati oya Uganda akosezza akagambo adequate adequate evidence kugagero buze Bwete ani ya ku sponsoringa uzi Bwete bali bayi ku sponsoringa oyo Katumba oye Bwete ye Katumba oye mukulonda ye Katumba oye wampuga Bwete yatwala omusango ye Katumba oye wampuga era tolina fe twebuza n'okumala obudde bwamwe mugira these people pre-planned everything they pre-planned everything nenze kye nkugamba sipiika kye tugenda omusaba era kye tumusaba tukkiriza institutions zisatu zikola independently ne parliament ajiweyo omukisa e discussingako ku issue eyo kubanga everyone is castigating parliament for being a corrupt institution why can't you give us a chance no gamba ati kumulundi guno kachiba ne bono kituwere guru twagaite tugenda guru ne tugamento okitaddeko ku order pepe guru tujja zivuga tujje olira sebo ropu yatugambe teri kugenda guru nende bwokiteeka ku order pepe no gamba kigenda kuba ekimuku kubiteso mulijo no parliament guru tujja zivuga tujje tukiteseko nkugambye twagambe fete tugenda guru anda the guidance of right honorable leader of opposition Joel Ssenyonyi na yebwe tuulira nti okitadde ko kuoda paper nge guru jegendo kutula parliament era tujja zivuga tujeyo tugambe ti aha kakati omukisaguze nge ye nkugamba you are saying you a man I am saying you are not a man you a woman but tukugamba tuddeko mukasenge tukukebere na yego gantia ate bankebera nze ngambye so who's fooling you kapne simu bili zoka itako namba za pe simu ezo ngogena musimu se oyogereko na pe songa ngabozi ulide ampama nyago ne josinzide kaste simu itam kendeza ku tv obode ke bali tuberenga tukuli ati tambufunze tatukaza da chika bili zoka tumalizente kateka onako lwalero ono pado gache bade nkugamba fe chetusaba speaker we want to come clean we are not against the judgment of the lordship bani na ye akolera institution ye but under the institution where we are members of parliament please give us a chance even if it will be on order paper in the regional parliamentary sitting siniguru we shall defy the opposition orders to je moja kwate mujemede leader opposition tujja mugamba nti waliwo je baita matter of importance matter of national importance matter of parliamentary importance matter of members great importance rope is a human being naja tuli anti so obasi speaker yagala tugende mu sitting agambe nti ekimu kukiri koda pepe jetugeno tule guru kya kutesa kukasimo oja kutula bwe tuzivuga niwe kina abakyeta aga kupangisa bweri ko kuta tujja bupangisa at least for that case mutulabe nga tuze guru what are you hiding kati twetaga kujja clean he who alleged should come with proof kati fetuga mati tuna proof ya fe ebile myo kuisa nga gundi under omnibus olina ajizika ye kije tenji akola hello Sanyuka hala. Sebo amanyago nejo sinzide. Adamu kungoro ki halai walai. Yes Patrick mbufunze. Nje Patrick walai walai. Sebo oineda chike mu. Omusajja utama muzinganda. Bandanga omusajja omwagala nnyo. Omusajja alambike. Tebala jala kuba mu mukono ngene nakase kensenge nakase kero omusajja oyo. Wabale nyo Patrick, wabula ka information tuina mba Kaluta Maguzi Semakula, sise mju, nganda. Hello? Kaluta Maguzi nganda. Sebo. Sebo. Wasimwasiye mtu ya gandanga. Tulibulu njaniwa? Matovu Joseph, nangu wami. Yes, mwami Matovu. Mwami Kaluta Maguzi, chindu chayo gira kwa chitufu.
Ndiyo mbiyo kwe kujabu. Zane insonga janu kila ko. Mwa mizaka kwenye kusina kakimo ki. Kubanga kujua kwenkanya, obaline wafuna, yena hata kuna. Na yeye haba mtu kufuna kakimo ki. Rase umami itamba uziki kwa gara nyomu. Awele nyomu, mwami matovu. Afunon, hala. Nange manja kakimo kazake. Savisa wadia zake nange njibanja. Sanyuka, hala. Hala. Oliko TV omuntu wa bulijjo. Ono lubire onaje ali masukumba. Munagomba mufunze. Banani jalanyo onalebu wa foyo ruta mabuzwe songa zayo gira ko mpu basoso okono ne gwanga lya pteze ni mabugomba lubire onaje. Abale na yakirizganya na ogechi susse. Okay simbi zito okono nebwa. Hello. Hello. Nukene mduwari oteri dagara. Makubo gafa. Sebo. Abasirikare basura wabweru. Abasa ubali bubi. Abasumeza bali bubi. Honorable wefuge katono. Nefuze katono. Sebo webali kulaba sanyuka. Kari wanda. Aniyono. Mwami kama somba. Mbade nsala kubuhu zako mkwame. Yes. Kubuhu zako onarebo tamaguzoyo. Yes. Mwani walo kuhudisa. Mwani walo kuhudisa. Ya wako besimu ni mwamu wana. Sewa mujia kumulamwa. Chotitufu. Mwuzi utamaguzi ujo muku wanda wafuna sente nyingi nga mba hapa ya. Ya jaga ande kombu sente zangu na uza mwuru wa msoro. Okay. Ya jaga ande kombu sente zangu na uza mwuru wa msoro. Mwuru wa msoro. Jimal. Kakude. Mwuru wa msoro. Na azama kazagara. Kaba ninyo. Baba mkuhuni. Msumba kugambi. Msumba wachi. Mwe narabye government ye gambo kugara waba. Aba poroporto busimbi bw'abantu musumba ki? Everyone is a pastor now. What kind of pastor are you? Please chakala na kuogera ko gwe kubampulide n'ebirowoozo byonga biri guno bado buza ki? No musumba uya ku. No tutombulira nawe. Bebo bebalese na bulide bagamba regulations. Sibebo batunde byamagera abo. Sibebo tomalira budde buni nawe mbuza ekibuzo kiriki aganti mufuna na mwesente ngazamu wa msoro service awadi ngamba gwe akunganya endigazo nozijja mucho zijjamu wawoyo kubange bere one is a pastor today somba bakatonda bali tuchokole ke gundi nawe mwo musudde gwanga katumalirize if you are inzo kuba kwe bukuliki buno gwe nalabye kugenda okuleta regulations na ye oja kutusonyiwa I am very sorry you are part of the beneficiaries omukundi